Okuva Sipiika Palamenti y'eggwanga alitenta mungu yazala emirimu gya palamenti gyagota namungo Myuka we Thomas Tayebwa yalina okukola kumpi buli kimu wadde ng'obusobozi ku bintu ebimu si kyangu. Wano ababaka bwe batandika okukomyawo ekirowoozo kya palamenti okufunayo bamyuka ba Sipiika abiri olwo basobole okuddukanya obulungi palamenti. Bannabyabufuzi nga bakulembedde omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga za Buganda Owekya Robert Ssebunya bagamba nti bamyuka ba Sipiika beetaagisa kubanga emirimu mingi nnyo ekitasobola kukolebwa muntu omu. Waliwo local provision mu constitution aga nti singa ebigwawo kyo kye kikolebwa naye nga wekitaliiwo nze ndowooza nti kale time etuuse okudda president agambe minister we wa justice bateeka waka kiika ako mwena abakulu abatutwala nsaba mutule mu nsonga eyo mukimanye nti waliwo ebigwa bitalaze omuntu asobola okuba Sipiika kati nga bwe kyalabise nti maama afe yavudde yabadde agenze kuzaala nga ne deputy ayina ensonga endala z'agenzeemu so singa wabaawo omulala ow'okusatu paliamenti tesobola kutuula yesolo genda bugenzi maso kyokka bano bagamba nti enkola y'okulowooza ebintu nga bino ng'eggwanga limaze funa buzibu esaanye ekyuke nga bano base minisita wa ssemateeka Nobert Mao okwanguya ennongoosereza eno nze ndowooza nti president kakati yaba akwata mu nkasi agambe minisita wa justice Mao akakiiko ke yagamba okuteekawo kateekebwewo kakole omulimu mu wiikisi oba mu myezi ebiri katunuulire kanoonye ebirowoozo kweyo ensonga gy'oleese n'endala ensonga enkulu kino kyatulagako okwolanya bwe yali Sipiika bwe yalwalira ebbanga lyali ddene kati ate deputy yali Honore Bamongi n'amenyeka nnyo nnyo mu periodi eyo paka omwami Oulanyah we yatuukira okufa naye kino kituwa eky'okuyiga kati incident ero singa yaliwo nga ne mukyala Amongi we yazaalira so paliamenti yandibadde nga teyina agiddukanya. Saalongo Matovu Moses nga mwogezi w'ekibiina kinnidi ayongeddeko ng'ensimbi y'omusolo bweyonoonekera mu kusasula abakozi ba gavumenti nga kale kino okusoboka lwakiri omuwendo gwa minisita gusanyokendezebwa. Ndowooza twandisaze magezi kukendeeza ku muwendo ogw'abakulembeze naddala ba minisita. Bwe tubakendeeza tumanye nti kosti y'okulabirira abakulembeze ekendedde nze ntandika okunoonyaamu abensa ab'enkizo yoke katugateo deputy speaker because nze nkitunudde mu ngeri nyingi ekonomi yaffe embi eri mu kugwa kubanga tufuna ssente abatusalako obuyambi World Bank tumanye ekigenda mu maaso tulaba warning America zeekola warning ezo zeekola zireetera abalambuzi obutajja wano kitegeeza ssente kubula. Kayanja Moses nga ye ssente w'ekibya ki Rescue the Youth Generation agamba nti ku mulundi guno kisaanye abayambi babeere bavubuka olwobeera okukiikirira okutuufu. Nandibadde ndowooza nti muwendo enteekateeka paliamenti gyeyina ey'okulonda abamyuka abalala ababiri abamyuka bano babeere bavubuka. Ono era ayongeddeko nga bekisaanye bano okuva ku ludda olwabula gavumenti olwo balamuleko bannaabwe kyokka omwogezi wa Niidi agamba nti kyetaagisa kubanga Sipiika taba na ludda. Kyensaba nga paliamenti bweyina ekirowoozo eky'okuleeta abamyuka abalala babeere mu opposition babeere opposition era buli lunaku nsaba nnyo essaala Katonda mpangaazi ndabeko oludda oluvuganya nga lwerukubiza paliamenti olyoka olaba embaga. Sipiika nga avudde ku opposition obeera nga agamba nti Sipiika avudde ku side opposition bwanaabaawo ebyopposition byagala okuyisa ng'atuulawo ng'abiyisa bwanaabeerawo gavumenti eri mu buyinza byagala okuyisa owesaidi yaabwe ng'ebiyisa kitegeeza tuvudde ku mulamwa gw'obwa Sipiika. Sipiika ayina kuba nga talina kyekubira. Kinajjukira nti guno sigule mundi ogusoose ng'embeera bw'etetuuka mu palamenti y'eggwanga nga mu 2022 yali Sipiika ajja kubulanya bwe yalwala waliwo okudowonkanya kw'emirimu gya palamenti ng'era abamyuka ababiri balowoozebwako. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.